Abakyala bakubiriziddwa bulijjo okukomya okulera engalo n'okulindirira ssente z'akameezi ezitawera wabula bakole nnyo okulaba nga beekulaakulanya nga kino kyakuyambako okumalawo ennyombo mu maka. Kama wanawake nasikianga wanaume wanakosa na wanajivunia wanawake wa nguvu kusimama nyuma zao. So if you're a weak woman, kama kwa mwanamke mgomvu, it is today that you should realize ni leo tunapaswa kutambua that you have to be strong. Unapaswa kuwa mwanamke wa nguvu. Stand behind a very strong wall. Usimama nyuma ya kibambazi ngumu. Push it down. Na utie chini. If you're married, kama uko, that means you have to stand behind your husband. Kama unaolewa unapaswa kusimama nyuma mume wako and support him. Na unamsaidia kusonga mbele. Amagezi gano gabaweereddwa Dr. Tryphosa Sekate nga ye musumba mu kanisa ya Jericho Breakers Ministries esangibwa e Kyebando era nga yakulira ebyobulamu ku lukiiko olufuzi mu kibiina ekigatta abasumba mu ggwanga ekya National Fellowship of Born Again Pentecostal Churches mu Kampala ng'asinzidde mu lukuŋŋaana lw'abakyala olutegekeddwa abakyala okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Cong abawangaalira kuno. Olukiiko luno luyindidde mu Sharing Hall Ensambya nga bw'abadde ayogerako eri abakyala. Dr. Tryphosa asabye bannakazadde b'eggwanga okukomya okusuulirira obuvunaanyizibwa bwabwe mu maka kiyambeko okukuza omulembe ogutya Katonda ate omutebenkevu. Maama okubeera nga agabirira amaka ge wamu ne taata. Ffenna ng'abakyala abali eyo abatulaba era abatuwulira mulanga okugamba nti omukyala twala omukisa guno okwejja mu bwavu weegatteko funayo ky'oyiga mu mutwe. Ye Alice Nyota nga ye ssentebe w'ekibiina omwegattira abakyala abalokole era bannansi b'eggwanga lya Congo abawangaalira kuno asabye bakyala banne okukola wamu n'okwekkiririzaamu. Tuwe msaada kwa wengine, lazima tujipende kwa gisi tuliumbwa na tuweze kufanya projection ili ulimwengu uweze kupata mabadiliko. N'abakyala abalala baliko obubaka bwe basibiridde bannaabwe obunaabayambako mu bulamu bwabwe wamu n'okutumbula eggwanga Uganda. Nyamba abakyala nti twongere okubanga tuyimirira tusobole okulaba nga tukola ebintu eby'amaanyi, tusobole okuba nga tukulaakulanya amaka gaffe, tusobole okulaba nga twogera ebintu eby'amagezi ery'abaami baffe, tukuume ery'eddembe eryatuweebwa bwe tuba nga twaweebwa eddembe okubanga tu exercisinga obukyala bwaffe okuba nga tugenda mu maaso tulikozese tubeere nga tugondera abaami baffe. Kizza Peter yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaleero.